Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'e Nabalanga, Bukoba, Kyaggwe, akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nsaba nkutuuseeko amateeka ag'omuntu agayinza okumuyamba okuyita mu mwaka. Eye, singa omwaka guba gutandika, amateeka gano gayinza okukuyamba okuguyitamu obulungi, oba oli awo munnange n'ogusomoka ng'oliko akada. Etteeka erisooka: tokubira muntu kusukka mirundi ebiri obutasalako. Bwe baba tebakukwata oba nga tebakwata ssimu yo, kitwale nti balina ekintu ekikulu kye balina okufaako. Etteeka eryokubiri: okuzzayo ssente ze weewola mu budde ne munno nga tannajjukira nti yazikuwola kiraga obugolokofu bwo n'empisa zo. Ekyekimu ne ku manvuuli, ekkalaamu ne ssente z'ekyemisana. Etteeka eryokusatu: tolagirangako mmere ya bbeeyi ku menu ng'omuntu akuwadde ekyemisana oba ekyeggulo. Singa omuntu akutwalako ku kyemisana oba ku kyeggulo, munnange weefuge, totandika kulagiriza mmere ya bbeeyi. Bwe kiba kisoboka, musabe akugulire emmere ye gy'alonze. Owulidde munnange? Teweetuminkiriza singa omuntu aba akututte okukuwaamu. Etteeka eryokuna: tobuuza bibuuzo bizibu nga o tonnafumbirwa, oba tonnawasa, oba tolina baana, oba lwaki tewagula nnyumba, Oba lwaki togula mmotoka. Ku lwa Katonda munnange nno, ku lwa Katonda, kino si kizibu kyo. Tunga ku mumwa gwo, ojja kuyita mu mwaka nga oli bulungi. Etteeka eryokutaano: bulijjo gulawo oluggi lw'omuntu ajja emabega wo. Si kikulu oba musajja oba mukazi, si nsonga muwala oba mulenzi, senior oba junior, ali waggulu wo oba ali wansi wo, tekirina buzibu. Gwe gulawo bugguzi luggi. Era munnange, ekyo tekikufuula mutono ng'oyisa bulungi abantu mu lujjudde. Weeyise bulungi, ojja kumalako omwaka ng'oli musanyufu. Etteeka ery'omukaaga: bw'olinnyanga takisi ne mukwano gwo n'asasula kati, gezaako okusasula omulundi oguddako. Singa olinnya ne mukwano gwo takisi n'agezaako okukusasulira omulundi ogwo gwe mutudde mu takisi mwembi, omulundi oguddako naawe weekubirize munnange ogisasule. Owulidde nno ggwe munnange? Ojja kumalako omwaka ee ng'oli talatibbu. Etteeka ery'omusanvu: okuwa ekitiibwa ebisiikirize by'endowooza ez'enjawulo. Jjukira nti munnange etteeka nnamba 6 lijja kulabikira ne ku nnamba 9 omuntu akutunuulidde. Ng'oggyeko ekyo, endowooza ey'okubiri nnungi nnyo ku ngeri endala. Etteeka ery'omunaana: tosalako bantu boogera. Bakkirize boogere byonna, era nga bwe bagamba byonna biwulire, obisengejje byonna. Tomanya oyinza okuggyamu ekyamakulu, tomanya oyinza okulabulwa, tomanya oyinza okuggyamu ekikuyamba. Etteeka ery'omwenda: bw'osaaganga n'omuntu n'alabika nga tanyumirwa by'osaaga, kikomye era toddamu kukikola. Etteeka namba 10: gamba nti weebale ng'omuntu akuyambye. Okusiima, okwebaza munnange kizzaamu omuntu akuyambye amaanyi. Etteeka namba 11: mutendereze mu lujjudde, ate okunenya okubeere kwa kyama. Omuntu yenna akusobya munenye mu kyama, naye ng'ate bw'aba akukoledde ebirungi mutendereze mu lujjudde. Etteeka namba 12: kumpi tewali nsonga lwaki oyogera ku buzito bw'omuntu, era gamba bugambe nti aa, olabika bulungi nnyo. Bwe baba baagala okwongera okukugejja. Era bajja kugejja. Ate totandika kugamba nti bannange ogezze nnyo oba okozze nnyo oba osiiwuuse. Aa, beesonyiwe. Etteeka namba 13, omuntu bw'akulaga ekifaananyi ku ssimu ye, tokuba ku kkono oba ku ddyo, kuba munnange tomanyi kiddako. Singa omuntu akulaga ekifaananyi mu ssimu ye, totandika kusikrolinga ng'odda eno ng'odda eri. Laba ekyo kye bakulaze, sirika, kiveeko, kubanga essimu si yiyo. Etteeka namba 14, singa munno akugamba nti alina gy'agenda oba agenda okulaba basawo, tobuuza kiki, mugambe bugambi nti kansuubire nti oli bulungi. Tobateeka mu mbeera etali nnungi ey'okukubuulira obulwadde bwabwe obw'obuntu. Abantu abamu balina ebirwadde ebibaluma nga byakyama, nga byekusifu munnange, so tobakaluubiriza kubaleetera kulowooza nti bakoze ensobi okukubuulirako nti bagenda wa musawo. Bwe baba baagala omanye, era bajja kukikola. Owulidde nno munnange, amateeka ago bw'onoogakwata, gajja kukuyisa bulungi mu mwaka. Nange bino kambikomye wano, nzire enabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda, okuuma Nnamulondo.